بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أمانيا والصلافات نغاندي وانو مستوديو زا سابوت الزامي من يوغاندا abatulabe yo ndi nomukulu president w'ekibiina kya support Islam in Uganda mu studio era nga agenda kubeera nga atuwulira ku nsonga atusomesa ku nsonga ekwatagana n'okubeera nga tuwankawanka ne tubeera nga tetumatira ekyo Allah kyatuwadde ne tubeera nga tufuna n'emizenge egy'okubba kwegamba nga tupapa tukola buli kimu nga tetumatira yadde okugumiikiriza era omukulu ono agenda kubeera nga atweyanjulira atubulire yani amanyage. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Sewo tukwaniliza mu studio za support Islam in Uganda. Nze nsinze okusima sewo twebaliza nnyo tweyanze gemwebale okubanti mutambuza omulimo guno okubanga gukyagenda mu maaso. Alhamdulillah. Mpozi amanya gange yenze kichamuwesi kakoza Anwaru Abdusalam. Eranga munange okubeera nti oli mukulu wa kibiina tekitegeeza nti studio nayo gw'ogikulira wabeerawo omukulu wa production eranga Mr. Hakim Mubiru sebo tukutumidde nnyo nga nze omukulu w'ekibiina kino eranga mu butuufu ensonga eno embobbeza omutwe okumala ebbanga era neŋŋamba nti olwaleero kebere ensonga gye tuba twogerako kati niti ni insha allahu taala tubeere nga twesiibula. Mpozi bismillahir rahmanir rahim assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh era nga bulijjo wano ku support Islam in Uganda ebintu byonna bivaawo bibeera high quality era nga wetwogerera twagala tubeeko ayemu gye twogera kutugenda okupimira ekintu kyaffe buli omu yenna yenna ali gyali asobole okugwamu mu lugube okupaku kapaku kuku okwetaaga ebintu ebiyitiridde bannange tojja kubifuna okujjako nga Allah yabikuwandiikako tuliwamu. Allah subhanahu wa ta'ala yagamba mu surati al-Hijr aya ya 21 enensonga gyayogerako nagamba nti wa in min shay'i illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa biqadari ma'lum ba'da al-isti'adha wal basmala. Allah subhanahu wa ta'ala yagamba wa in min shay'i teri yo kintu kyonna sawa kiri munsi kiri muguru kiri wansi wansi kiri mu mazzi kiri mu banga nti tewali yo kintu kyonna malaika bantu busisi nswera biyenje misota nkeje ngege mpayo kiralawo mbuzi mbuka mpayo ekisoro kimu nyanja gundi ebisoro krokodayiro ayo krokodayiro krokodayiro bagita bacha mu Luganda koze krokodayiro resigalirayo bagita gonya gonya obategerese. Allah yagamba nti wa in min shay'i teri iyo kintu kyonna mu byonna bye yatonda illa indana khaza'inuhu okujjako nga tulina banka yaakyo banka yaakyo omuva buli kintu kyonna kyekinaafuna teriiyo Allah kye yatonda okujjako ng'ayina banka yaakyo n'ebisumuluzo ye gyali tekitegeeza nti nno ensonga zimulaba ezi mu Uganda abantu kukyankala naho ono simanya ye yawudde ku ono ono kiki nti tabitegeera naye byonna Allah yabitegeka kati gwa ye yawudde ku banno ne weeyawula ku kituufu nga naawe omanyi oba ntegereka n'obeeranga osalawo oyawukane ku nkola ya Allah nga kyeweetaaga kuba nti ofuna byanfuna sumulula amatuugo bw'obanga oyagala kutegeera. Allah subhanahu wataala yagamba wa in min shay'i teriyo kintu kyonna Allah kiyatonda mu nsi lwaki njagala muwulirize olw'ensonga nti ekintu kyenjogera kikwata ku buli kitonde muli bitonde bya Allah nze ndi kitonde kya Allah enkoko kitonde kya Allah akasisi kitonde kya Allah embuzi kitonde kya Allah endiga kitonde kya Allah kati kyenjogera ku kino amajinni bitonde bya Allah byonna njagala biwulirize. Allah yagamba surat al-Hijr aya ya 21 nagamba nti nno wa in min shay'i teriyo kintu kyonna Allah kiyatonda mu nsi eno
illa indana khazainuhu okujja kulonga tuline terekero oba banka indana eri wafene je tuli muguru Allah eri uwe illa indana khazainuhu tulina tewali wochi nducho nachi yatonda okujja konga tulina terekero lyacho wamanu naziruhu illa biqadar Allah tasachi nducho naku muntu bonna okujja konga Allah bisa biqadar ngabisa nakugera kwe era mu kigero kye nyini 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 kiyategeka tosobola kubana miliyoni 5 okujja konga Allah azisiza okuva ku kasefu ko gwe kiyakutegekera mujana muguru ngatekana bakugwa obya kuandika nti nono unakuba tutajafune miliyoni 5 ne miliyoni 5 ezo agenda kukumpanya abe sokanga ne bwatandibye yandi badahola ki azifuna kakati mukaseera ku Allah subhanahu wa ta'ala kunyonyola ati agama ntino wamanu naziruhu illa biqadar ma'lum tetubisa okujja ku kigero kyennyini wamanu naziruhu illa biqadar ma'lum tabisa Allah okujja ko na kigero kyennyini nyini ekimanyikidwa mu maaso ge Allah subhanahu wa ta'ala mbebaza okubeera nti mukye kumide ku support exam in Uganda eranga mbasaba muberenga mweyongere okuwuliriza n'okulaba video za support exam in Uganda ku YouTube ne ku Facebook kubanga ekibiina ekyo kyajja kuba nti kigaba obuyambi nene mbuyambi bwetukola era mwe muli okuba nti tusomesa abantu جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم شبو مبالي كونتازا جزاكم الله خيرا والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا من أجبت دعاء نوح فانتصر وحملته في فلكك المشحون يا من أحال النار حول خليله روحا وريحانا